obodi awo muntu yani subide nti nga honorable Ssegirinya msala bwachi agufuna ng'Eddwaliro bayagali sigalenga liberawo obodi awasigalenga achali vujira waluwo luvuvu mu lwafuna ganti awagamba Eddwaliro liveo Eddwaliro lyaberawo kyenkana nga ndi mukomera mwaka gumu n'ekitundu. Yes. Neva mukomera za miezi ngena. Miezi na ubali galira. Lyaberawo gumu kitundu ena gumu kitundu. Lyaberawo za mwaka nga gumu. Mwaka nga gumu. Mwaka nga gumu. Ne bajje baligala. Ninga we unyo mwako gumu we lyaberira uli alimira ulitya. Irinsonga eri Gaza. Yaba irinsonga chi. Kubanga ensonga eri Gaza yabya bufuze li political. Sigo asalawo. Ha sinze na salawo. Eddwaliro zina lincha yagala liberewo. Ni wankubadde nga obuyambi bwali bukendedde. Kubanga eddwaliro eryo. Wali otusakira. Nagena nga kubanga gene bwero ogwanga. Nagena nga ne kubato niyo ningule dagala nindi teka muno dagala. Dagala muno esiri ya bey. We bintu bitule mina bwerero kola mugana. Mu pharmacies nezitunda mwezili mwedili. Abasubuza. Osobola subula ka pick up k'eddagala million 1.5. Lwaki mapo ngejudi? Lwaki mama lwali leri? Wala te wali dagala. Ate bwogera nalyo kubinika biru ngogenze mu dwaliro gule dagala. Ne bakuwa biru e million 1.5 lengo ino bu socket ngabuna. Kulino liwa ku pick up jwaje. Ku pick up jwalese. Era manyi banyize kati. Omuntu wa bulijo namujako. Aba malwaliro manyi banyize bagate musajja abadate. Niye abantu nyo babuli reality. Ssegirinya ogenda nogula wagulanga pick up yeddagala. Emiliyoni yemu ne kitundu nobo gandi kati nkutwali tugendo jipanga. Nogenda no stalking. Abantu bajja babajja bira bwere. Abantu bajja ne babajja. Na yemu clinic so bamalwali ramalala. Bogenda yo ateba ku obu socket buna. Kulili ra pick up. Kulya pick up. Nokuja ko miliyoni ne kitundu. Emiliyoni obabiri. Abantu bakola money. Abantu bakola sente. Kakati temunyigira aba pharmacy. Kubanga muna ebintu bino. Gasiba famasa haba malwaliro. Haba malwaliro. Abantu waliro kubitegeera nti Ssegirinya sente yakoze sanga nyingi mu kuhimiriza we dwaliro eyo kolanga ni bantu no. Kugamba njagala okulaga abantu nti sente zali nyingi. Ni watetenka nyanga. Nini natetenka nyanga? Edwaliro limirirawo. Kakati oli omulabi ali emabbali. Ngoli agala te musigira kifananyi kirala. Ngaga nti uyu Ssegirinya muve nako. Eka government ya mujeka mone sente. Obaba sajye bamuone sente. Zezo zya kosanga. Eddwaliro okuliyimirizaawo si kyangu. Waleta sikani awo n'oleta abakyala bazalira. Kati abantu bampa gundi nze nafuna bisikani, nefuna zi BP machine, nefuna biki byonna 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 nga kye neetaaga lyeddagala. N'oligula. Ngendo gwena ku Button Street. Omusajja yapanga eddagala. Nimugamba nti tukyali ku miliyoni ya fame. Enje eyo. Nanga nti miliyoni ya fame gye tukyapangako. Nenge eddagala bali mukupanga. Mugana ngo mugave ninganti abasajja batuserera bwerere nekirala abantu bafi obutabajjanja bomuntu abatayagadde bwagazi kyennazula era kyovula ndi wano okuzibula abamu ku babaka bannange amaaso n'abamu ku bakulembeze nti osobola okutandika eddwaliro mu kitundu kyo niliyamba abantu bo eddagala siri ya bei nga tutute ku nsonga y'okugalawo eddwaliro eryo ndala kiki ekigazawo eddwaliro ekyagazawo eddwaliro ekisooka bali teekamu ebyobufuzi nga ndi mukomera. Abannwanyisa nga balaba Ssegirinya ndi mukomera naye ate nkya functioning ebweru. Kwaffe manya byobufuzi tuba abannwanyisa. Ssegirinya nga musibe ne constituency etambula. Nga constituency etambula nga musibe naye ng'ebintu bitambula n'okusinga ate abatali basibe. Abatali basibe. Yes, abalala abali mu constituency zaabwe. Ayi mu parliament nga bakamba bebaka. Nga si basibe. Nga ekitundu kino omubaka si musibe. Si musibe. Naye nga Kawempe North. Abantu bali bubi. Nga Kawempe North. Taina kyabayamba yadde. E functioning n'okusinga abalina ababaka. Abalina ababaka nga si musibe. Kati nga nze omusibe. Ate functioning okusinga atali musibe. Kati nefuna. Okulwanyisa kadinga constituency yeyo yogamba dalange sija kumenya constituency kuba waliwo gamba nti oba oli awo sija kumenya constituency za baganda bange buli umuya manyibwa atambuza constituency waliwo mchara yali aina mchara gwayomba na inamuga nti we panga panga nti bawo mugaga nga abana bo bali awaffe bali ba neighbor nga neighbor bali nga ba neighbor bali eno kati sija kogera constituency Uluweso nga baka bannange bajja kunyigira. Ate nabo bamanyiwe batambuze ebintu byabwe. Bo ngabbo. Ngabbo. Kwa bwe batulonda
buli omune bamukwasa mandate eweleza abantu be aba angola ide kati gwe nomanya abantu bange nyina ba kulembera ntya nyina ba kolera ntya okulabanga babera satisfied ne basima nti ombaka gwetwale taddala wansa era wansonga oinesu byokomya Eddwaliro Eddwaliro ngenda diza ntakataka weli weli era tukola bwezi zingirire buli kemfisawo ngatetekera kati Eddwaliro buli kemfisawo ngatetekera Eddwaliro njagala lindewo kwali ayambanga nnyo abantu baffe atenga mukawempo mu abantu abali obibanji jukira kawempe tulina mu Eddwaliro lya Mulago Hospital eyamba abantu ne pass abalwadde ina banji kati omuntu agenda navayo nga tafunye eddagala navayo nga muwadde panado bbiri navayo nga atambulidde bwereere gwetebeza omuntu avudde olugendo avudde nankulabye azatambuza bigere natafuna yadde panado naddayo kakati kintu ekyo kyannuma ne ng'anti nze Ssegirinya ate Eddwaliro nyo tuligera yamba ba constituency bokka n'abatali ba constituency yange nabo bali bayamba njagala Eddwaliro lino likole ki libayambe lwaki nti bobo yamba bobo wonyo obulamu to consideringa nti bano benchi kizya yokuwa bayina okuyambibwa nadala mu kikwatagana n'okutaasa obulamu Ssegirinya wagenda wabakusiba sijagamanti wagenda kubati chali kuagala ko mu byonne byali bigenda maso